Twende Boboyini, twende miambizeyo, twende wana, twende, sakalo nite vinta vyo nite Boboyini, twende mia kisirani yetu, chichia sana hivizu umi Uganda, okubekua mzimu kudeye wabwe, twende mia sakalo kulaba, sakalo kulaba Boboyini kasia, mwote mwinta vinta tukwa sakalo kulaba Boboyini, ako kema zaka leso kutuwa kono na wana, kekale sana hivizu wana, twende mia nita vinta, tumuche, atumuche mu, mamaze, mamaze, tumuche mu, mwe, nisuche mu kose tumuini, yuvumi yuvumi museveni, yonabi mwogede, katuwa wune ntuliba nyivu nyo, abakanda, Mwenye tumuza kuongira mfu Kabaka mtena vayu kwa yu meseje kuhungu baga Katiki mtena vayu kwa yu meseje kuhungu baga Kabe Boboyini Mwenamba kuna midenga kwa mbogo gede Nenu tamaguzine wano mwenamba kwa mbama Nenu kwa mbina kwa mbina kwa mbina Mwe Mwe mkose yetu mwini Mwe mwini mseveni Bakuna midenga Mwenye na kuhungu kwa rati Bakuna midenga Mwenye gede mtu yu mfu basia Bakuna midenga Ni chituwe chukule bila konti Fenga wa wakiswa government ilimbu yinzu Habantu wa dobaina jivajie bintu bintu Tumu Echintu echisemba yu mwuso kukule bayi mtu kufa Nyo baka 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 wakana yabate wafu deyu kufa Haonewo nyizanyo So nata nise kula baba Ruta Maguzi Nga baji ubireti nga kutivi Na genze kula baba Ruta Maguzi Ano Wachira Samujunganda Na balala Nga wani kumativi openare Mukama Katonda atuwadde ekirabo nga bwakuwa ekyenkuba okufa kwa tumine. Open that. Sala bi Muganda ava ebivumirira. Twagenze okulaba bakaye, ono mutabanyi wa Bwakabaka Mukasa ono omulenzi akulira, ono omulenzi akulira, akulira bizonto. Owa bizonto. Owa Ssaabazonto, Ssaabazonto yennyini, ng'ali ne wisdom kaye, babadde amakanzu, bebaza Mukama, abakabize ebbanga, naye ku luno abawadde ku ssanyu. Ningamba e. Bano baganda banange babikola kati nange nalazo matalibu matevu ekisookera ddala munono yaffe tufuga mbo Bwakabaka bwa Buganda temuli mukusanyukira mufunga afudde oba yakola ki oba yakola ki teri ddiini ekikkiriza teri gwanga likikkiriza so nabadde nsobola okwogera ebigambo nebimatiza abantu bano nze nyina kyendi eri tumwine kubanga eri tumwine nzo kwatampanga na kikumi nenga eri tumwine ono Yomu kubare te demiri ne yagalira mu nengo lyange. Oke to musimye to mukungo bagide ne to muvuma. Sibe sose ku rubabi ka president Museveni. Ne omuteka ko ne case. Babi sabantu banji. Ninga babikora baganda. So no wecho. Te tuwa bango muze guno. Ye dagala lyo kero so bulu gujjawo. Obuta da mukola chikoro ekyo. Mu bintu byona byona. Ne to da bantu babiri munsi. Basazala bange na mukazi wange. Ne mama wa. Mu bintu byonna byonna lwaki wagambye kambala ga kabina kyekya mu bintu ebisemba y'okuba ebibi mu nsi kabina kweke kavamu obubi kyakutwalidde ebbanga ky'okwerowooza okola ekintu ekyo kyetagisa kubanga namaze nsoma midiya zaabwe okumala wiiki okusalawo kwange kwadde kumaze wiiki naye lwaki olowooza nno baganda bokka nga n'abantu abatali baganda mukugambye benalabye bweyogerayoomu ekikulu njoba midiya wisdom kayi si muganda wisdom kayi yabadde ne Mukasa wisdom kayi yabadde akwata vidiyo Yabadde ne mutabanyi wa Mbuga. Leto y'omulala. Abantu obedda mu Kayeri yanyali ani? Kayeri linnya lya abati. Yagamba mulalo. Tewali kuzibuli Kayeri linnya lya abati. Kati nze bulwenko ze seri linnya lya Mutesa. Mba ndi mukozi so mulangira. Bave ba mwakanye. Mba utabayo. Ubaka bakaba Buganda. Tebwava yo kuwakanya bigambo by'abaana abaganda bibakola. Ubaka bakaba Buganda. Tebwava yo kuko consolidating a family. Nukuba kubagiza. Nukuba kiza Uganda wamu. Faba baba kungu baka baka bafunde. Ula government ya wakati ya kolechi. Iwa ndi kubu kubu baka. Luwati wa siba nyoku Buganda nga nebu soga. Na yeye chechi. Nse sala bi musoga. Nse nala yao. Nse be nala yuwa ino ujuri zine TV za kutuzirina. Ne kamera tuzirina. Ne video za kutuzirina. Nse boyo gila wala siba mani. Bino shabi kose ngati ya manuwe na aremu. Ngati ya manuwa bafu kababu gomba. No. Sabu kose by influence of President Museveni. Because gwe mpagira. Sabu kwa zibayi influence of NRM pate, because chichivine chintu wala chengkwalira, no, na viko zinga chachamu kama Uganda. Awa singa babade bagamba mu comment, na ye omuto gukola bulungi. Ndi mula mu bulungi nyo, nina abana na omukazi mu church, I am a church wedded man. Ndi mula mu bulungi nyine miaka asatu mugumu. Echikola che wako ze chale sewa abana bo. Babadechi. Tebagenda baye yanti ata wa mweye ambula. Ye, ati stela nyanza wale bafa, ye professor. Mwe Masaka nze nakoze ekisinga nze nakoze kabina sitera nyanjara gabyonna
tuli akumana wili ya raga vyona sere nyanzikate mwavayo tewati de kusiba ngansibati uwonsiba naikola chine nchi usali nakoze okunso tekuja uchi nakoze obwana budote obwana budote bugenda kuye yanga kukula iyo kukubu mwenye yera na agala kabina kamula ga agala gara akabina kumusajyo hey, kabina checha kabina mubili muna kutubila kubichu wa kubina wabandu ni hiti vijia tuga na kugira bibi muganda onoda yoku buko okola chi onocha la kubuko mzena wasa muganda wawalalo tunabira nao bubwe ni yaveo na agamba tonyi miata tegele tonyi miata bubwe ni tonyi miata mbizeyo tonyi miata tonyi sakalo yitipi interview yitipi bubwe ni tonyi miata kisirani yetu chichia sadevi zumi uganda okubekua mzimu kudeye wawe tonyi miata sakala kula sakala kula bubwe ni kasia mwote mwita vijia tukwa sakala kula bubwe ni ako kema sakala yeso kutuwa kono na wana kakala sadevi zumi tonyi miata vijia ndaka tumuche atumuche mu mamaze tumuche mu